kakati tebacha agama nti bitogera bichamo no tebasobola agama bitogera bichamo mneba kama ekikulu mvuma nnyo ekikulu muli ba mukoze nnyo busu ukati wona afuna kuyiza bana akola chinga kati mvuma so tubere smart tubere bagezi kezi ngemya nabyo musulta nabo kwato mupinga pye agama ekikulu kati kwe ngutte bubi Kugambaga tufuneyo ne nkwata nyo yizo kwato mupinga mubi wenge nkwata oko so sawe kwa dio na kwa kuka no ngama sibo sibo omubi sibo bere smart baganda wange intelligent tuli mu nsi ngegezaako okuziba amazima waliwo ekigambo ngefuto ya mukoze nyo internet mugende munonye ekigambo kibaita gas lighting kigamba kiyita batya Julius gas lighting ekigambo ate mukikozese kitegeeza omuntu gw'osongera ku nsobi ye nti yeeno Nena gezako okuzanyira kuonga kulegeka akogira byo bubi okay so bina ye awe mi doje imira kwano nabo ba nebi challenge bubi okay so bina ye jikute bubi kwata ulonye so bi so bi evanso bi ekichamu kiba kichamu obatu kutoja ya jikoze obanze president ze jikoze ekichamu kiba na kichamu atemo bere radical kubanga ne Yesu yali radical politics obwe byokufuzi obwe byokulubukulemeze si ya kujja kwesimbawo nti balonzo ono neda politics is everyday life politics ye engeri abantu gye bakulemberwamu mu context yaffe ebyobugaga by'ensi bino bigabanyizibwa mu itya muyambibwa mutya ensi yamwe mubeerawo mutya abantu bagenda kusoma batya bagenda kujanja kwa batya bagenda kuwangala banga kimu nsi that is politics ebyokulembera entema atima hivyo kukaka vikuanga wa tumekinga tutesho tuine debi ya fe wa mati tulina ememe na meno kubia chivinga totu na wansino ubia chivinga ubia chivinga angu ubiruani li demurutalo echenja ulo demurutalo urutali mkuhi wa msai politics and what is war war is a politics with bloodshed urutalo biebie mkule embera bako no urutalo ntimuruani demuwala muruani dechi muruani dechi ngambo urutalo uruvamo politics war is the politics with the bloodshed urutalo biebie mkule embera ebi ingira moku yu musayi kwa mbati mukanyiza musebe ni akunga batata batini mama wafe ogena urutalo urwe ebie mkule embera ebi ayipita kanyizi duwako ebi sena bili ngeguzi nyingi ekipa utaka chingi ekiwamba abantu ne bila ifanana bwintu so that is where we are in war yeah. Tuli mu lutalo nchidamu tuli mu lutalo luno lutalo wanzikiza na kitangala lutalo lwa kitufu na kichamu it is a war clearly between black and white luno lutalo ekyenja lulo ntife pasarawo kulwanyisa buntu bulamu kubese badenga ku lutalo wakati w'ekirungi n'ekibi wakati wa katonda ne sitaani so tuli mu lutalo wakati w'abana uganda n'abatemu abakulemberwa Museveni tuli mu lutalo newankubadde ffe twagamba tugenda kululwana nga tetutemudde bantu tugenda kulwanyisa ekyo ekibi abo abantu tebakiikirira So mwe ba foot soldiers, mwe ba soldiers abatandikirwako, zewe mbaze commander, mwe ba sirikale bange bentandikirako. Nyesonga lwaki mbagamba nnyo okubeera disciplined kuba munnange newe ba banjereka banjereka na bannange muze mbalaba nabyabufuzi bwe mutekeddewo emigongo gyammwe ne bayimukirako.